Ssentebe wa disitulikiti y'e Buikwe Jimmy Kanabi asabye bannabuikwe abalina empapula z'obuyigirize okugenda basabe emirimu naddala abo abalina endagamuntu za disitulikiti eno. Ono okwogera bino abadde ku kyalo Ziba mu ggombolola y'e Ngongwe mu disitulikiti y'e Buikwe ku mukolo gw'omwami n'omukyala Hadija Kalumba Musolini kwe bategekedde akabaga k'okwekulaakulanya nga keetabiddwako bannabyabufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo. Omukiise mu Lukiiko lwa Buganda Ssenyonjo Moses Ssaabagabo n'abalala akkaatiriza nti aba disitulikiti endala basaanye okunoonya ebibanja ewalala kubanga omukisa gw'emirimu mu kitundu kino gwa bannabuyikwe. Deadline yanaku z'omwezi nga 5 December naye akakwakulizo ke tulina olina okubeera ng'olina endagamuntu y'e Buikwe. Abamukono South mbalabyeko wano mwetemutagana mugende wa bakaluba naye ajja kuba w'emirimu. Mu ngeri y'emu asabye abeegwanyiza ekifo kya LC5 okwetegeka kubanga ensi erimu demokulasiya y'okuvuganya kale nga ye agenda ku mutendera gwa paalamenti bumwefuke ne lulume bayiga. Nkyogeredde wano mu maka gano nga n'omusana tekwakirira bulungi nti 2026 nga nina abakunzi waali 2026 akola ki atene ku kifo kya LC5 tufuneyo envumula ezikola ki ezijja. Omukolo guno gutandise ne bannakibiina kya Nuupu nga bakulembeddwa Musabe kunzi w'ebbendobendo lya Buganda okutongoza n'okuyiwako amafuta ga Kyagulanyi n'okumukakasa munnaabwe Musolini Kirumba nga munnakibiina kyabwe era ne bamusibirira entanda y'obutalya mu nsi ye Lukwe. Kunga Uganda kunga! Kunga! Kunga Kyagulanyi kunga! Kunga! Kunga Jagenda kunga! Olwaleero Chairman Mansour nkwambaza enkofiira ya NUP. Yimirira ku mazima yagale gwanga Uganda lwanirire gwanga mu Uganda ngosinziira wanengogwe. Wow. Obusente sente bungi obutambula naye tukusaba ogume oyimirire atoli mugaga esuubi lyaffe nebyo tusuubira byonna mu gwanga lino biri mu maaso. Ona asabye bannakibiina abeegwanyiza ebifo bya LC1 ne LC2 naddala abakyala okweteekateeka kubanga bakizudde nti essaawa yonna gavumenti yaakubasuulako ebyokulonda. Abantu baffe omulanga nti abasajja bano bagenda ne bongezaayo okulonda bassentebe b'ebyalo naye ffe abagezigezi abalengerera ewala ffe tumanyi nti baagala kusuulawo busuuzi kalulwako akaabassentebe so mpoola bannayuganda bonna gye bali abakyala abavubuka abaami mufeeyo mutandike okukuyega ku byalo byammwe mpolampola nga mukuyegera NUP ate era mukwate fulaga zaffe era mbakakasa mikwano gyange myonna nze ndiwa National Unity Platform era buli gye ndaga nkola ki nkyogera sikitya naye ng'abantu maani ndi w'abantu bonna. Omukolo gwetabiddwako mukiise mu Lukiiko lwa Buganda okuva mu ssaza lye Kyaggwe Moses Ssenyonjo asabye abantu okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka naddala nga bali mu nsonga z'obwegassi. Tusoosowaza ensonga za baffe ez'okujumbira ebibiina eby'enkulaakulana. Baffe yatugamba nti tetubongoota omulamwa gw'omwaka guno butabongoota. Tusaba mwenna mu buvunaanyizibwa bwammwe bwe mulimu okuviira ddala mu maka mube nti nno mu butuukiriza paalamenti.